ochalaba okwanjula n'embaga mukane kulekayo mubulango balikwera ngo cyari muklaba Delta TV tukole nagambye omugole aba Charitas by the World tulina salon ekola ku bagole atusomesa abana enviri gomesi weziri ne gown ne changing dresses na buli kimwe kikwatagana n'emikolo video n'ebifaananyi byonna tubirina ku Nkrumah Road wako makime bakita Sal Complex jangu tukuplanningira omukolo gwo mulunaku olu lumu birengo sasula mpola scientific weddings no tezetaaga kuwa stress atengo omukolo ino okuteeka ku TV na ddala ekyasinze okulabibwa Delta TV ku mikolo kubanga atoba abantu bote babayise n'olwekyo tugende ku mukolo gwa fegono omulala tovao nkwagala nnyo. And know you voted music. A Redneck production. Pulling the chosen Becky. Tandika butandika. Omukwana gwa fegwa katandika. Yeah, you know the story. Zidaleka kuwe namba. Tulikupa wesi nosi kwa kwato. Alright then, well then said. Kaka koti nzagala kwamba zekali akakondo. Wesaleka max oba miniskirt byonna mulembe. Bakubano bagundi ndagala nkutwaleko mu ice cream. Kulage love yekitini kino kikambwe no watamini. Telemundo, guno mukwano gwa Telemundo. Jagala tukole bya musinema. Telemundo, guno mukwano gwa Telemundo. Jagala tukole bya musinema. Njagala nchaya abalala, njagala nchaya abawala. Nachiro sencho matira, nze gwe ne wonogere ddagala. See, I've been watching you from a distance. I am waiting on to see your mistakes. Njagala lambu yo today, tonyumiza bintu bya tomorrow. Come and see me go today, bino bya happiness no masoro. Nkwegonga, ngono mukwano gwa kwegonza. Ninyenda rukondo nkayo muteremundo. Telemundo, guno mukwano gwa Telemundo. Jagala tukole bya musinema. Telemundo, guno mukwano gwa Telemundo. Jagala tukole bya musinema. Zangweno twetale Telemundo webityo karomasi kakole leka kiso kankube Tonto mateze sembera soyo yakuwe Zelama yetese lama ningo musajule bebe Zekankole ebyalema mubusine mubulala Bejulio beromeo tubasinga balala Nkwegonga, ngono mukwano gwa kwegonza. Ninyenda rukondo nkayo muteremundo. Telemundo, guno mukwano gwa Telemundo. Wabaleka mailo nyingi tolina wachamu kwagala kati bali baveko tomana bisera wafuna nze wateba kati manya nti enze bwemba njagalira ddala era sita. As long as I live, I'll fight for you to the end. Yanguwa eno musayi gwesibye omukwano ogumbunye lwaki nawo nsaliza okwatakwata oyagala tombowa nebota magika jalabe omuziki wetuguya kyekyo leero lwaffe ndaba nkyaleero lwaffe kyekyo leero lwaffe ndaba nkyaleero lwaffe webaza nnyo wamponya nze owoyakira mu matumbi wanzija mu kiwonvu munnawe. Without you
siba kagoye mu maaso balala sitake gwegwe nina tebana balala bandeke tujaguze tusanyuke olunaku lwonna n'ekisa ky'omukama katonda waffe kibeere ku ffe nge mukama mulungi obudde bwonna ennaku ezifaananga bweziti ne zikya mu bulamu waffe ne tuzirabako n'amaaso gaffe ne tugulumiza ekisa kya katonda ne tumuddiza ekitiibwa n'ettendo katonda oyo agulumizibwe emirembe n'emirembe. Tumwongere engalo ez'omwanguka. Katonda atuwa ebirungi ebifaanana biti ate abalala nga ze zikya n'essaala zaabwe abalala nga kibakyayayaanira. Twetondera omukama oyo atwagala nnyo olabire katuukiridde ate atugwanyiza ekirabo kyaffe kino n'ebirungi byakyo byonna mu bujjuvu. Naye tondera katonda omuyinza wa buli kaavu. Katonda omuyinza wa buli kaavu atwagira ekisa tusonyiwa ensonyi zaffe ala atutuuse bulamu obutaggwaawo. Babiri mu mubiri gumu. Tusoma mu kitabo ky'Amasooka omutwe ogwokubiri okuva ku nnyiriri y'olukumi n'omunaana okutuuka ku lwabiri mu nnya. Omukama Katonda n'agamba si kirungi omuntu okubeera yekka, kamukolere omuyambi. Awo Mukama Katonda yakola ebisolo byonna eby'ettale n'ennyonyi zonna ez'eggulu ng'abiggya mu ttaka n'abireetera omuntu alabe ky'anaabiyita. Buli kimu kyali kyakubeera n'erinnya omuntu lyandikituumye. Omuntu n'atuuma amannya ente zonna n'ennyonyi zonna ez'eggulu n'ebisolo byonna
eby'ettale naye tewaali muyambi asaanira muntu bwe kityo Omukama Katonda yeebasa omuntu otulo tungi bwe yali nga yeebase n'amuggyamu olumu ku mbiriizi ze n'azzaawo omubiri Omukama Katonda olubirizi lwe yali aggye mu musajja n'alukolamu omukazi n'amuleetera omusajja omusajja n'aleekaana nti ontyo lino ly'eggumba erivudde mu magumba gange era y'ennyama evudde mu nnyama yange ono anaayitibwanga mukazi kubanga ono aggiddwa mu musajja omusajja kyava alireka kitaawe ne nnyina ne yeetaba ne mukazi we ne bafuuka omubiri gumu ebyo Mukama yabyogera abeere nammwe ebigambo by'evvanjiri ya Mukama waffe Yesu Kristu ebivudde mu Mataayo mu budde buli Abafalisaayo ne basembera awaali Yesu ne bamukema ne bamugamba nti omusajja ayinza okugoba mukazi we ng'amulanga buli nsonga yonna ye n'abanduka n'abagamba nti temusomanga nti yakola omuntu omubereberye yakola omusajja n'omukazi n'agamba nti awo nno omuntu alekanga kitaawe ne nnyina n'anywerera ku mukazi we ne babeera babiri mu mubiri gumu bwe batyo nga tebakyali babiri bafuuse omubiri gumu awo nno Katonda kiyagatta omuntu alekenga ku kigattulo Mukama kyabawadde bannange kinene Mukama kyabawadde si kiteme mbadde ntandika ne ŋŋamba nti bangi millions and millions of people kyebali mu kusaba Mukama ge mavivi ge bakola ki ge mavivi ge baliko basaba Mukama kino kyabawadde akawungezi kyagenda okubawa nolwekyo don't take it for granted it's not for everybody si kya buli omu mbagambye Mukama akiwa mikwano gye akawungezi kayo mwesuneko alina muli mikwano gyani muli mikwano gya Mukama bagambye nti mu byonna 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 Katonda bye yatonda mu byonna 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 Katonda bye yatonda teri kyasanyusa musajja ng'omukazi gwe yali amukoze eki gwe yali amutondedde era kimanyi Andrew naawe oli musanyufu nnyo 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 akawungezi ka leero Mukama mulungi budde bonna leste naawe weesuneko ensangi zino abasajja tebakyagala kwekomiitinga men no longer want to commit themselves n'endagaano eno ey'obufumbo obutukuvu era olaba omusajja asazeewo olaba omusajja bw'amala n'asalawo ndi tugattibwe oba tokyalina kabonero kalala keweetaaga eri Mukama kukakasa nti omusajja akwagala abasajja b'ennaku zino okaddamu lesiteeri tebakyagala kwekomiitinga era abeera wagamba jojuzi abeera apostponinga ne bw'amala nekiva ku ntobo y'omutima gwe n'enteekateeka ne zigenda mu maaso ofukamira nebaza Mukama abooluganda abaagalwa ennyo mukuŋŋaanye wano mu ekelesiya olwaleero mwagala omubaka w'ekelesiya n'ekibiina kyonna kibeerewo nga Katonda asiba okwagala kwammwe akunyweze butaleka mukasagala mwamala dde okutukuzibwa mu batiisimu awo nno nga bwe mufunye okwagala kuno Kristo yennyini okwagala kwammwe y'anaakuwa omukisa okufumbiriganwa ng'ekelesiya wa Katonda bw'ayagala
okufumbiriganwa ng'ekereziya wa Katonda bw'ayagala. Andrew ne Leste tiwali abawaliriza kufumbiriganwa obufumbo mubwesimidde mwekka. Tewali atuwaliriza tubwesimidde ffekka. Tewali atuwaliriza tubwesimidde ffekka. Mwetegese obutaswaza bufumbo nga mwagalana era nga buli omu assaamu munne ekitiibwa obulamu bwammwe bwonna. Mwetegese. Twetegese. Twetegese. Mwetegese okwagala abaana Katonda waliba ababawadde n'okubagunjula nga Kristo n'Ekereziya bwe balagira. Mwetegese. Twetegese. Twetegese. Munnange Nakiwala Leste nkunaanika empeta eno otegeere nti nkwagala era nja kunywererako okutuuka okufa. Mu linnya erya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina. Munnange Kajula Andrew nkunaanika empeta eno otegeere nti nkwagala era nja kunywererako okutuusa okufa. Mu linnya lya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina. Nangirira nti kati bano bafumbo batukuvu abawedde emirimu. Gwolaba etuga newe yakokfa newe yawangamya aliyomuyeka okena nolaba talaboleza siba zetala newe zeyisa sebikuyigala omanyoni nomwana mama yomanyi byonna ebyange sisetaga mulibala yozembe Motema kuba mumba Nesawa wali rekoda Mukoro sikubula Kusaba mabi tusuka Masuko yezo kuzita Tusuka Amwana chirani
season olina kwewade semani nino mwana mama yamani byone byange sizetaga kusaba mabe tushuka muzuko izukuzetsa tushuka amawajirane siruma mabe tushuka muzuko izukuzetsa tushuka onde mucho mochela muñeca sana completa baby wabakupita wabachenamba daily I wanna be close to you my darling muliraya zameno mochela kubabunda nesawa mulirekona wakoro sinubula kusaba bitushuka muzuko izo Ochalaba okwanjula n'embaga